Tugenda kubera nga tulaba ku butabwe tuyinza okubera nga tubuliramu abantu essaawa nti omuntu waba akubuuzizza ssaawa ziri mmeka oyinza kubera ng'omuddamu kya mu lulimi Oluzungu. Oyinza okugamba nti excuse me, can you tell me the time please? Sonyiwamu kati osobola okumbulira ku ssaawa, osobola okungamba ssaawa ziri mmeka bambi. So, ekyokuddamu kibeera nti yes of course, it's 5 o'clock. Nti nkozeseza 5 o'clock naye ziyinza okubeera essaawa ez'enjawulo. Ziyinza okubeera nga ziri ssaawa 7 n'omugamba nti it's 1 o'clock we ziba za misana nti it's 5 o'clock we ziba za kumakya tugamba nti 5 a.m. ate we zibeera za regular tugamba nti 5 p.m. Yes of course, it's 5 o'clock. Nti ye sobola okubuulira essaawa ziri 11 we ziba za regular. N'omugamba nti it's 5 o'clock, no it's 5 a.m. we ziba za kawungezi 5 p.m.